Haji Mohammad Mpindi Kizza kati omugenzi abadde musubuzi omututumufu wano mu Kampala ne mu kibuga Mbarara. Ono yalumbiddwa abantu ne gyebuli eno poliisi b'ekyawenja mu maka ge Mbarara ne bamukuba n'ab'oluganda lw'abalala basatu amasasi agabajje mu budde. Two gunmen walked into the shrine and straight away opened fire at Kizza Mpindi Mohammed. He died shortly and these other ones were next to him. They could have suffered the string bullets from. Okunoonyeza ku ttemu lino kukyagenda mu maaso naye ng'okusinziira ku poliisi enkaayana ku ttaka ezibadde wakati wa Haji n'obusumba bwe Lugaga zandibanga ze zaavuddeko akabaate kano. In fact, these matters have been in court several times and Kizza had won the cases. Perhaps this generated some bad blood with those with whom he had a land conflict. Abantu bana Isingiro nabo bakwatiddwa. Abana abo nga bakwatiddwa olw'obutemu obwakolebwa ng'obutemu buno bwekuusa ku by'ettaka. Bakwatiddwa era ng'abasirikale baffe we twogerera bali Isingiro. Mu bakakwatibwa mulimu n'omusomesa w'ekereziya y'omusomesa kye Lugaga Isingiro. Ettemu okwetooloola eggwanga likutte wansi ne waggulu nga kati lino lya mulundi gwakubiri mu bbanga lya ssabbiiti emu yokka.